Uganda lifestyle amanya nzisiga amulishiti byansi je byagwera nsonga za nakasana Kibuka ne Ruth dogo fewa mwebe mula bawa neno tuliba na dini tetukiriziza nyo mudogo ne wade tuchimanyiti jiriri ne tetukiriziza amu zewe ngena kumusaro ne nsaba Allah wange mbamanyiti edogo alisinga amanyi so mchisela chineno techigana kugenda na Byansi Byansi we bitu webili umuntu wabanga tebakuloganga ko tukuduli bawe tukana kukiriza so kati ensonga zona nga mwakazira ba katubenga tuzitematemamu ne nasifu sali yes waalaikum salaam warahmatullah wale kubanga mugoberera kyogedde kikulu nnyo ekintu ekiba tekina kutuukako togamba nti tekisoboka oba tekiriyo era tuddangaawo n'ogaanze ndi musiraamu nnyo sikiriza mu ddogo kituufu tolina ddiikiririzaamu naye olina okukkiriza nti likolaki njirira abantu baloga abantu shiriki bamukozesa bamufunyeemu ate katonda ekisa kye ekingi kye yakola nti gy'ogendera gyakuteera kyovola nti amadiini ag'enjawulo weegali bamusinza mu ngeri ez'enjawulo abakatuli ki bamusinza bwabwe abalokole nabo baabwe n'abasiraamu bwabwe naye bonna bakulaga nti ate yabagabirira buli omu yamukkiriza mu kyamusaba kyamuwa mu ddiini ye kakati ebiseera ebisinga gwe topiininganga nnyo muntu nti bannaye ono ali bwati ono ali bwati wabula gwe kkiririza mu kyoli nekyokkiririzaamu obanga oli mumativu nti kyekyo kyoba ogenda nakyo oba okkiriza nti eddogo tirijja kuntuuka tirijja kunkolako saba Katonda wajja kukola ki ajja kuwonya wabula ate wali alikiriza mu ngeri alimukolera ebyo byakola ki kale ensonga z'eddogo zikomyawo munaye bali kukkiririza mu ddogo kati nno ensonga eriwo nasifu Kibuka bamutuuza mu ddagala n'abanga takyategera kigenda maaso ku nsi naye gye byava nakasaana yeyagala ba wono omukyala newankubadde bayite bannabafumbiriganwa omusango gw'oluza kuba n'abasatu gukuteeka gwani ekisooka webba ekintu manya ekiddako teyali mwami we baali mukole anti kyekyo gwe kasitobanga ekintu manya naye basobola okikubbako gwe buli obeerawo ng'olowooza nti ngenda kubbabba w'omuntu waliwo abakyala abeewera tijagala omwami owaakiri ankozeseeko okukozesa naye ngaakimanyi omwami abo basangibwawa nga ye yeegomba bwegomi muntu oyo mukozesaako tamuwayadde ekikumi talina kyamwagaza wabulaga asinga mbeerako n'omwami oyo kimala naye ngaakimanyi omwami mufumbo n'abaana olusa ne mukyala ng'olusa amumanyi naye ngaekyo kyayagala kati gwe buli olowooza nti ekyo okikoze nawe n'okeera enkya n'ofumbira oba n'ofuna omusajjawo manya n'owuwo basobola okukola ki okimukolako kakati gwe ekyo kikole nga nawe ekyo okisuubira so woba obbye muka munno manya nti naye basobola omukola ki omukubbako obanga ddala kituufu ogenze maka g'omusajja azimbye amaka ge atadde mu mukyala we ogenze musigudde omupangisiriza akaziga ebbali n'omugamba abeera awo vaayo wabbaawo manya n'owuwo basobola okkira enkya ne bakola ki ne bakikola kati kakati ensobi kakati kamale statement eno nti ebiseera ebisinga ebintu by'obwenzi era kino mukimanye abenzi ebintu by'obwenzi Katonda ebiseera ebisinga abisasulira ku nsi ng'ate ne muggulu mulina okubonerezebwa atya w'obeera ng'oyenda ku muka munno obanga oyenda ku bba wa munno obanga oli mwenzi oba malaayo oba ki ekintu ekyo ebiseera ebisinga kisobola okubbulukira ku ggwe kennyini ne benda ku bbaawo oba ne benda ku mukyalawo oba wekitaba ekyo ne kiggukira mu mwana wo omwana wo n'atwala omuzeego gwennyini oba ye ne bakimukolako gwe kyewakola ku baki ku balala kugamba ebintu ebyo Katonda oluusi abisasulira ku nsi nambe esinga kyokka ate nga ne mugulinayo omusanvu si kolima njogera kituufu era gw'oba olinayo omuntu gw'omanyi nti ntituufu ono yali bwata ojja kweza nga mubaana bazadde mulimu amututa omulandira tu ojja kwesanga amaka ge tegateredde kubanga kyeyakola naye oluusi nga bakimukoze kakati y'empeera y'obwenzi mu nsi muno esasulirwa kuno newa Katonda n'okola ki kwegamba mufunze kati wano gwekigaana okwenda tulagala abaana bo babonerezebwe no nze ekigaana okwenda kiri ekintu kimu
Ekisooka ekikulembera ddala nti Katonda teyakikola ki? Teyakyagala era takyagala era teyakitamwa. Era ekyo ekimu ku bisinga obubi ge gamu ku mazambi amanene ewa Katonda. Kati mwene emboozi okwenda kwalibwa. Kakati okwenda mwene emboozi, of course, okiraba bulabi. Ono nti ate mukwano gw'ono ate ne baamala kwawukana oli n'afumbirwa n'azaala nayo ono n'asigalawo ng'ali singo kati kankubuulire obuvaawa kankubuulire kiringa we tunabira no muli kiringa tuli ba Luganda gwesega waze sali mukyala wano byakoze eki agenze kakati nze nemanya nti muli kiri mukyala wakoze eki ano byagenze tebakyakkaanye tebakyaliwo mpuliziganya wakati waabwe kakati nze kangende nkole ki muwasa ate bwe tewakyali nkolagana baawukanye nze kangende nkole ki muwase amazima genyini ne mba mwavaawo mwagala kwetema kiyinza okuyisa obulungi nga nze sali ze ngenze nempasa mukyala w'oyo tekyempisa bulungi naye byebyensi anti kyekyo kakali ate nga woga ebyansi nti ebyensi tuleke kubitwala nti bikomaawo bana ebintu ebirondoola paka ne getuli kati mu mboozi muneeno oba mu show yaffe tulaga nti omukyalo oyo nakasaana omwami yali amugamba jja wano era twala eri mukwano gwo taddamu kujja wano nze namukyawa agende nakasaana n'amugamba nti gwa abaamugoba kubanze siyinza mutandika kuba mukwano gwange oba wamukoowa gwa abaamugamba kati kubonani yali alina okugoboyoa kitono nnyo omuntu yenna mu maka oba mumbeera mu famire gituyita famire nti mwami namukyala n'abaana tetunabateekako wabawo ebintu byemulina okukkiriziganyamu kuteesa wabula ate oluusi ebimu okuteesa bwe kuba kuganye waliwo ate omwami w'olina okukola ki okutaking a decision nti bwe muba muteeseza nti munaaye omukyala oyo saagala dde mukola ki kujja wano ne mukiteesaako omukyala nolaba ng'alemereddwa okukola ki okukikola oba ng'olaba kimuyinze then kakati awo awo we bagambira nti omwami asobola okuyimirira ku magulu gameka erisi tekitegeeza nti kuyimirira oba mulema naye just okuyimira n'agamba kakati nsazeewo munnaayo oti oba kikoze ki kiganye omuntu oyo kola ki mujje wano oba si ekyo omwami n'ayimirira n'agamba omukyalo munnaaye todda wano olw'ensonga bweti ne bweti ne bweti kubanga kino omwami yaaba ayina kontro y'amaka ge okugyako nga munnaaye yali ayina kyamulowooleza yagamba ate kati yagamba ngaono yagambanga nakasaana n'amugamba nti gobe wano mukwano gwo nze simwagala kati ate kati ekimu n'abaami bakikola we batyo nga yeewala ebiyinza okuddirira ngabirwa nti alaba nti naye mbutuufu omukyala ono ayina balamu be wano bumeka balamu bange babeera wano mbutuufu bawala bato ndi muntu ng'omwami ye yeewulira nti asolokere enkya n'asaana okuba n'atendewalirwa namugamba manyi mukyala nti asaagala nnyo bantu wano omukyala ko omukyala kati nze baganda bange mbateekewa kitegeeza tonjagalaokusaanukanga ayagala saanukira kwani anti wuliriza kitegeeza tonjagala nze baganda bange mbateekewa nange munaye kyenyinza okubayamba omwami n'asirika naye omwami nadamu nagamba munaye abantu lwaki tobakola ki lwaki tetubayambira mukyalo wali bajje wano kakati nze mbateekewa bajja basomera wali oluvaamu ng'omugenda kuwulira nti ate omwami yayagadde ani anti kyekyo kyegamba nti oluusi ye yeewuliranga ng'atendewalirwa nti ayinza okukemerwa n'ayagala muki omulamu we kwe kumugamba nti munaye waalikoze eki waali bategudde era ate oyo omwami aba akuyambye nnyo zani oli nga taggambye n'ogenda omusanga mu kikola oba ng'akikoze ng'abadde akukuta ebbanga nga tokimanyi naye onagambye munnaye jawaaba ki mu mutima mulungi muteesezza jawa abantu gweokalambidde oga esijja kati ekiddako oyinza obuta tojja kuloopa era ajja kugamba nze nagamba okole ki newankubadde era n'omwami aba akoze kya busiru naye era ajja kugamba ekyokwaso nagamba dde okole ki ogyewo abantu bano kakati ebiseera ebisinga abaami obutakemebwa ajja kugamba saagala mukozi waka gwe wekalakaasi njagala omukozi ewagala kunkozesa mirimu kunzita nze nkole ntya nange njagala banyambako nagamba saagala mukozi yiiyo engeri gyokola ki kati kakati tulaba nakasaana luthi amugamba tuloge omusajja omuwala akkiriza kati naawe kiteeka ku musajja kuba nakasaana kenyikenyikenyi yakkiriza mukwano gwe lwaki abakazi bakkiriza nnyo mukuloga abasajja lwaki mwenda nnyo ku bakazi baletera obbaluga ebiseera ebisinga tebuba bwenzi omanyi olaba omuze gw'obwenzi n'obulogo ebiseera ebisinga biringa ebifaanagana
nti omuntu wamala okinyiikiramu bw'ati okimugyamu oyinza okulwana entalo z'otamanyi muwendo omuntu kasitaabanga mulogo oba kasitakuba olusi tewali azaalibwanga mulogo naye kasitayingiramu omuze gw'obulogo bweguti ne weyeeko n'akagere asooka kubuuza ha lwaki neekonya naye nga bulijjo abwekoona tezamumululimirwa ate ntya togamba kwekoona kagere kale ne weyeeruma olugalo oba olulimi kiri kitegeeza ki tugenda mumaaso manyi bwebintu bino kakati nti ne weyeeruma olulimi ng'adde alya asooka n'asiriikiriza mbw ati naga ha lwaki neerumya olulimi kyakawaliwo kikola naye nga bulijjo akolaki naye kati yayingiramu kiri ekimugamba nti aa olina kutambula bw'oti buno bwe bufu bwolina okutambuliramu nti kasaayingiramu ekyo kiba tekigenda muvaamu bulamu bwe bwonna okujja nga lwo ekyenjawulo kikoleddwa bw'osanga omwenzi kasita omuze gumuyitulamu ebutube pa ogumugyamu oba ogenda kusimbayo kitooke nti kakati omuze bulogo bubbi bwenzi kasita biyingira muntu luba lutalo akyo omuze gwonna sijja gambe ku muze gwonna newokunywa njaga n'ekiba ki kakati omuntu ayingiddemu obulogo tekiriiko amuyigiriza tekiriiko abuggyewo aba abuyize kakati ebiseera ebisinga abantu abayigiriza obulogo wataba mu famire nga ndogo obanga omu ku bantu mulogo giba mikwano tewali kirala era ebiseera ebisinga abantu abaloga bizinesi era mukwano gwamalamuwa olumanyi kakati wano okukolerawo anti kakati tukola bwetuti nebwetuti nebwetuti oyo ngaamutwala paka gye baggukidde kati omukazi ono afeera omukazi omumanya bbaawe kati bbaawe saawa eno amufeera olubuto amugamba luno olubuto lwo naye nga olubuto olinga myezi ena era nga luyiseemu ngaotunuulira olwange nga lulinga myezi ena nga lulinga myezi ena nga luyiseemu naamwekalizaamu ddala owulira bulungi nnyo bannanga omuntu webamuloga naye byabatabiraba nti bamulinda anti kyekyo nagambye nti eddogo gyeriri ate abantu babaloga tolaba nk'omuntu azimbye ekuggulu ng'ekyamazima ddala bagamba ttalo nga bamuloga ddoge naye nga naye talina kyaddikolera okulaba okugulu kukola ki kugwawo kuzimbye kakati nakino nti omwami bwe baba nga bamuloga kuwonga butalaba kisoboka bulungi nnyo ng'omukazi newakola kitajja kola ki kati Ruth ne Kibuuka golowooza will eat and in tears of course teri kintu kikolebwa nga kikyamu era byegendereze ate naawe okimanyi bulungi newookola ekintu bebega wakateni emyaka kumi mugwe kumi n'ogumu bisobola okuvaayo abantu ne babimanya newookola ekintu nga weekweka nga golowooza tebakulaba oba tebakumanyi amazima gennyini bamala ne bakumanya ate naddala ekibi kubanga ekirungi kisobola okwekwekera ddala kuba ebirungi they don't appreciate ekirungi osobola okikola nekyekwekera ddala ne watabawo nakimanya naye kasita kibaamu ekibi lazima gye bujja ne gye bukoma kijja kuba kimanyika ate wekimanyika tewali kirungi kigenda kubeerawo era bigenda kuba bisatuluka busatuluka so omwami wana amanya nti mbadde muloge ng'osobola okubeera n'omulogo mu nyumba okeera nkyamusikati kakati singa bukya omwami ono eddogo ne liggwawo n'atereera owagira nakasaana okuddamu bufumbo andi kakati ebiseera ebisinga nagambye muntu wayingiramu ekintu kiba kikoze ki kiyingidde waaba naye yakeera enkya n'akolaki nayagala olugo omwami n'ayingira mu ddogo of course kizibu nnyo okugamba nti kakati mbivuddemu sikyabiddamu era siribiddamu okugyako nga katonda alina ekyenjawulo kyamukoledde omuwagira okuddamu bufumbo kakati ekiba kyakusalawo erikibuuka n'okulaba ki ekikola ki ekisaana essaawa nazo siza kugamba nti ze omulogo muki mubufumbo nedda siri ku kyakibuuka ndi ku kya nakasaana singa bamugamba Kibuuka namugamba kale mbitegedde wandoga nange nenkuloga komawo owagira nakasaana okuddamu bufumbo obwo ngani alugani Kibuuka aluga nakasaana singa byonna bimanyikwa Kibuuka namanya nti ne nakasaana bali bamuwa budda ndoge noono yandoga naye nze ono mutadde nakasaana naye njagala dde tubeere mu maka gaffe kati saidi ya nakasaana omuwagira okuddamu bufumbo ne Kibuuka of course kakati era omukyalo ntajja kubeera mirembe gyali ajja kusigala abasumbuwa the fact that nti bano bonna battattana ebintu byabwe mu ntandikwa omanyi ebiseera ebisinga lwo ekintu ky'olina okukkiriza n'ogamba let me start up a new chapter obulamu bubeerawo
dani okudi okuvuluga byobaddemu nuddamu atero vuluge kino vuluge kiryo vuluge kino the best thing is move on. Okay. Manya nti kakati banaye ensera bika bano bano tebategekwa kuba baki babidi bange tetwategekwa kuba fenna chapter ji closing obulamu tebukoma dani okuwaliriza atoma zo kuzinga zi atoma loka zingulile atewa kuno kwabadde coach no manya nti echu kati ki kasasi then start up a new chapter echo zenchi wagira nya abantu wakubanti abantu abantu bamanyigeri ya chikolamu kale nakasana na sifa mugamba nti weyongere yotu dama biga chibuka na wakubadenti ya liyasa ulo kula bilia no kuwa bulichimu mleke bayo funomulala achari wo nchari wo nabala bachari wo kare nze sega wa mulishiti.